nga bwe baalugera nti semtego talwala mugongo ng'ogwamutumibwa tannagumaliriza. Naffe tukkiriza nti eky'okufeefetta abakyala n'abaana ab'obuwala okubafuula ab'enjawulo ssaako ab'omugaso eri ensi yaabwe nga tuyita mu kanyumero kaffe aka African Woman tujja kikola awatali kwekuluntaza. Ku mulundi guno tukuleetedde akulira obutonde bw'ensi mu kibiina kya FDC Fatuma Zaina abali nabyo era ng'agamba nti abakyala be balina okulemberamu olutabaalo luno. Tandikira ku myaka emitomito. Ife nge wakati batuleka kasoba ng'osobola okutambula olugendo myaka etaano tubakuleka waka kutyama. Ogema emboliyo mwajja mu nnimiro. Batandika okulaga nti tutini bwe tulima, tutini bwe tulima, omuti togutema, enankani bino tobitema. Batulaganga n'emiti tobona ogw'omuti omuyembe gw'okulya awaka. Dada wa dada neyakola kino neyakusimba. Ekiraga nti twali tulina okuuma ki obutonde. Zaina agamba nti singa omwana ow'obuwala ayigirizibwa by'alina okukola okuva mu buto ensi eba yakumwenyumirizaamu. Akubiriza abakyala obutazingira mikono mabega wabula basitukiremu ng'eyatega ogw'ekyayi bakole kubanga ensi yakyuka ensangi zino. Ndikubiriza abakyala n'abaana ab'obuwala kino kitugema nga kikaligema ku musaada nga kikaligema ku muntu yinayinayina kigema ku ife kubanga akatabanguko endala bweruma olutalo bwe lubaawo buli kimu ekibaawo nga kikaligema ku musaada kigema ku mukyala oba ku mukazi na mwana. So ndikubiriza abakyala n'abaana mwenigire mu kukuuma ki obutonde. Muna FDC ono atutegeezezza nti singa omuwala ayigirizibwa emigaso egiri mu kusimba emiti okuviira ddala nga muto kikulu kubanga entamu ewulira mubereberye. Ndibakubiriza nti singa tuwuna ku nkyo buli muntu mu makaago ng'olina abaana babiri buli mwana oyo n'asimbayo emiti ebiri buli mwezi kino ekyeya gana amataba biki kubula mmere tibida akola ki tibida ku affectinga kubanga nze gyena kulira eyo waife ebusoga emiyembe gyalinga mingi nga tibagitula na kugitunda nga ife tweroboza mbweroboze. Ono okuba ekyokulabirako eri abalala n'okutuukiriza obuvunaanyizibwa obwamukwasibwa waabangawo dda enteekateeka mu kibiina ez'okutalaaga eggwanga nga basimba emiti ssaako n'okusomesa abantu okubeegattako. Thank you.